Hey,
Wagala nyone Museveni Mwena mbagala wamu Muli waganda wange Olinza bagala kirungi Nate nezimi bagala Wagala kirungi Wagala nyone Museveni Mwena Olinza bagala chitangala Ngane kizikizo chagala Omanya abantu abasinga tebantegeera naye Mr. President nzekulaba singa tewambeererawo nga ntandika endongo mu kayimba katukoma weeka gwe yambeererawo ennyo ate Museveni nambeerera P7 katumwembimbanga I love Bobby, I love Mr. Museveni. Pastor. Lero Pastor chikoze bulungi ne kusanga nyina nabinja abantu bye bagamba tukola manzi sisaba kusande buli mubindi bitalina asa ekyo tekitegeza nti Katonda simatira n'ebirungi nakolera simatira naye buli wenoonya ne nsabira awatukuye wanabyagadde nesaba kusande nayate okulira binisa Saba, eno mukanisa, ewaliza Atu anzima nonya minembe yona yati Neta, eno mukanisa, ewaliza Baraba mutya kibopira okusinga we mutya Katonda Oli muganda wange, ate Museveni ye muganda wange Bobi oli muganda wange ate Museveni muzeyi wange Give me that game. Mochilina, no mukono kwe oguanya, akutele chitana mongalo, ulingo lawe wangu, abana baliwa, wanike mikono wakulu, okusabe ya kunsumulwe, Fatima yote asirika, kaya uli hati Yesu aita, akasata gamu gamba asirike, Fatima yote asirika, Yesu Katonda wange Omwana wa Dawudi osasire Yesu akolere onyo Abana ba Yesu alikona mabanga Aliwa Omoyo we Aliwa no kasi Sekulira Aliwa no lero Omoyo we Aliwa no kasi Mulira, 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 aliwa Fatima yote yasiri, kwe ya ulira diye shaita Agasata gamu gamba sirike, Fatima yote yasirika Yesu Katonda wange Yesu akolebye onyo Oba akasema yo, Kusabire yesala omwaka okujja gutambule bulungi kasabo yimirire basabire okusala baliwa abamanyi amanyi g'essala mwebale kuwagira miki baganda bate oyo mwana wa mama mwagala nnyo nange omani mikala mikayalokoka tusabira sala dadadadadada wanike emikono mukama abakume omwaka okujja gwaguwe wanike emikono zero Ai Katonda mwenzangu ni chintu
nkwebaza olw'abaganda bange bamama bange batata bange bato bange tuwanise emikono gy'oli nga tukusaba omwaka tugumaleko bulungi ayi Mukama era Mukama tumanyire ddala nti gwe Katonda nsanyuse nnyo wendabye Miki ng'ayimba gospel song Mukama nsaba omukono gwa Katonda gukuume baganda bange ayi Mukama omwiza buli kintu tugenda mu kulonda ayi Mukama tukusaba gwe kennyini gw'abalonda okuva wansi mu ghetto paka mu Paris gwe kennyini Mukama gw'abalonda gwamanya abakulembeze abaddako ayi Mukama oba bali mu gavumenti oba bali mu opposition gwamanyi tusabye Mukama olonde Mukama era nsabira omuntu nga omwaka guno tugubadde mwange ogujja gwanguwe era nsabira 2026 obeere n'obujulizi mu nnyumba yo olina Yesu Kristo ne King Zaha tukusabidde ne President tukusabidde King Zaha alina ekivulu ekiddako tusabye ayi Mukama owe buli abadde ku ttaka lino omukisa 2026 nga bwe nsabira ab'oku worship house e Nansana n'ab'ebusaabala n'ab'ekiwatule Ssebakwambi n'ebusaabala tubeerayo eyo basabira mwenna ngenda gamba ekigambo God bless you asinga ogamba amiina yakitwala watukuliganasi Hallelujah. Pastor Yanziza.